hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be. Eradde bulungi oli otya? Kaakati nga bwe wantuma obubaka nabutuusizaayo ewa Mwami Jemba, nga byonna bye waŋŋambye buli kimu nakituusizaayo. So Mwami Jemba Shube wuuno, naye Mwami Jemba si musanyufu wadde naka, mukambwe muzibu. So weeyogereko, nze ogwange ngukoze. Nenze nnyo ddala mwami wange omulungi, mbadde nsaba onsonyiwe byonna ebyatuukawo. Jemba nakyuka, Jemba mpise mu mbeera embi gy'otasaana kuteebereza. Jemba singa omanyi bye mpiseemu, Jemba tondeka kufa nga wooli. Gwe wandeeta ku kibuga kuno. Jemba natuuse n'okwagala okuddayo e Paida, naye nzireyo nga mama wange amanyi gwe yanzijayo. Nzireyo nzekka Jemba nga sirina kye nnina, mama agenda kumbuuza omusajja aliwo. Jemba mu nsi muno gwe omusajja yekka eyali andazeeko nti omukazi bamuwa nga talina na kyakoze. Nze nali manyi abasajja olina ky'olina osooka obbakolera ne balyoka bakuwa ssente. Jemba ebyo byonna byonna mbirabye nga ndi wabweru eyo. Mbadde nsaba onsaasire, nkomewo nfumbe mu maka gange. Jemba neetonze okuva ku ntobo y'omutima gwange. Jemba mwami wange nkwetaaga, mwami wange nkwagala nnyo n'okusinga ekintu ekirala kyonna. Bwe wava mu maka muno tewalekamu omukazi, kakati ongamba okomewo ofumbe mu maka ago, ogenda kufumba wa? Wava wano nga waliwo omukazi. Jemba nze nkimanyi olina ssente, at least mpangisirizayo akazigo newe kaba kali omwaka kamu nja kubeeramu kasita oba nga ndi mu mikono gyo. Jemba bambi ntaasa. Shube nakugamba nti osobola okukola ebintu ebirala byonna naye kasita wavuma maama wange. Jemba nsobola okuddayo ne Shube naye nkuwoninga ne gamba maama wange tomuvuma, yogera naye bulungi ng'omuyisamu amaaso nga bw'oyagadde. Kiki wali osuubira? Wali osuubira ki? Mama nsobola okuddayo ne mwetondera. Nekijjawo nti wamuvuma. Nekijjawo? Nedda. Kati nkukolere ki? Nkukolere ki ddala? Damali mukolere ki munno? Kale newekubeera nsonyiwe. Newekuba kubeera nga mbeera muneno, kale n'omukazi gw'ogambye nti mwali, nze sigenda mukwatako, sikirinaako buzibu, nsobola okubeera naye, naye n'abeera bibye, nze nenfumba, naye nga manyi nti no ndi mu mikono gyo Jemba. No simulabanga nze. Jemba musonyiwe. Musonyiwe ki? Yatonze. Namusonyiwa ne tukita. Jemba tonta. Mpozi waliwo engoye ze ziri munda eyo nzikuwe. Tonta. Zoyagala olina w'onooziteeka. Tonta mwami wange. Ate engoye azitwale wano talina waasula. Jemba. Kiki kino? Shube. Kiki? Damali. Damali gwe guno omukwano gwe wannoonyaako. Wajja wano eno oyagala kubeera mukwano gwange, bino by'okola nga gwe mukwano gwange gwayagamba nti ogenda kunnwanirira ggwe. Okutta omukazi oyo gwe nakoowa edda, omuleese abeere wano mu maka gange. Akola ki wano? Lydia, si bwe kityo bwe kiri. Si bwe kityo bwe Si kiri bwe nga kityo bwe kiri nga mulabako. Atuukiriza butuukiriza buvunaanyizibwa na kintu kye yansabye. But naye kennyini osobola omubuuza kye namugambye. Si bwe kityo Oyo bwe kiri. omukazi namukoowa, yajja wano eno ne mukwano gwe ne balyoka ne banvuma we bati. Ne ba, ya ssaawa zino yali wano Jemba, okikkiriza otyo kino okutuukawo? Nsonyiwa muzungu. Kijja kitya? Muzungu, I'm sorry. Lwaki? Nange Damali lwaki? Simanyi lwaki bali Naye wano. ng'oli mukwano gwange ddala ggwe. Simanyi. Nyabo, kiki ekikuleese wano? Bannange mwe saagala kumulabako oyo omukazi wano. Namukoowa yantuuka dda wano. Nyabo, sizza wano okukola lutalo naawe. Nga gwe gwani gwe atakola lutalo, olowooza sikumanyi oba nkulabye gumu. Wano wadda ku nnazaala wange n'omuvuma nga ndaba. Tewakoma okwo n'ogenda n'ondeetera mukwano gwo n'ajja n'anzikakkanako n'anvuma. Olwo si lutalo, leero si lw'okomyewo era okukoleza wano eno olutalo. Nabikoowa, sikyayagala. Mutambule munviire, naawe Damali waako oba oleese mukwano gwo, nga nze wali wannimba nze toli mukwano gwange, onkolera lukwe, ompangira lukwe, okomyewo oyo omuwala wano eno. Jemba. Wangi muzungu. Wangi. Mwagala kuddamu kundeetera bintu bye natandika nabyo. Mbadde mmanyi natandise okufuna ku mirembe gyange. Kiki? Gwe lwaki oba Mukazi mumunyiizizza. Lydia, nze by'olowooza byonna sibulira. Wabula ntuukiriza buvunaanyizibwa kuba bonna baali bakwano bange ate bakyali bakwano bange. Muzungu, genda mu kisenge nzije. Genda mukwano. Bano bandekere. Baleke. Ngenda bakulekera naye saagala kuddamu kuyita wano eno nga mulabawo oyo. Agenda. Saagala. Agenda. Tosa mukirabye. Nabagambye. Nabagambye mukazi anyiize. Jemba, nze siri mukazi. Wali. Sikyali mukazi. Oli mukazi naye ow'abalala, wali mukazi wange. Ne biggwa. Ensonga zo nzitegedde, Damali weebale nnyo. Weebale nnyo kuntegeeza nsonga z'oyo. Mugende. Mugende. Ngenda kirowoozaako ndabe ekyokukola. Jemba mubanga ki? Nsaba busabi. Nsaba busabi. Kuba kati mundekedde ebizibu ewaka. Jemba nsaba kunsonyiwa. Bannange, bannange, banna Negayiriraako. Muno mutwale bambi. Jemba nsaba ku- Shube tonkwatako, shube tonkwatako. Jemba yenze shubewo. Shube engalo zo gyobadde obadde oli mu kulima, otema bikata, okuba bulooka. Kiki? Oba onkutteko ne mpulira nga nnennyeeko, mugende. Shuba otudde wano. Kaakati mukwano, ndowooza ekyabaddeyo eggulo wakirabye. Tonzijukiza. Naye nno munnange, saagala ogambe nti saagezezzaako. Buli kimu nakikoze. Ye Damali neeyanziza buli kimu wakikoze, naye ekyasinze okumenya omutima. Kiki? Ye Jemba. Jemba owange. Ekisinga okunuma mu byonna, Jemba owange. Jemba gwe mbeereddewo mu buli mbeera. Mu buli mbeera nge Jemba ne tubeerawo. Jemba n'alondawo yo Namagoye n'atagenda nange. Jemba! Awo olimbye. Omwana w'abandi si Namagoye. Oli omwana obweru bwe bweru bwe atukula kuva ku mutwe mu kaviiri paka kagere. Ndowooza omwetegereza omutya. Bwe kiri, bwe kiri. Naye oli omwana atukula bambi. Naawe ekyo okimanyi. Naye kati Mukama yayambye bulungi nnyo. Ekyo kikwano kyo. Nze si mukwano gwange, kuba nze sobola na Genevieve wadde eddakiika esatu ne tutayomba, ekyo okimanyi. Naye waliwo kye yakulazeeko? Walabye ensi kye ki? Kyube ndowooza otegedde mikwano gyo be baani? Wakitegedde? Damali eno si essaawa ey'okunnenyezaamu. Byonna byonna nabitegedde, nabitegedde. Naye wenna omukungiriza, omukungiriza kati aliwa ssaawa zino eno? Kati yagoba n'agamba bbaawe yazze omudinka yazze, yagoba ng'olagewa. Yagoba n'agamba ogendewa. Kubanga singa yagoba n'agamba weetegulemu. Amanyi tolina wadde ennusu ekikumi, si bwe kiri? Omuntu nga mukwano gwe yalina batisi kwota y'etaano oba ekkumi, ogira onoonya w'osula. Ng'omudinka bw'agenda. Yakuwa wadde ennusu ekikumi. Kati singa tewansangawo wano, oyo ogenda kusula. Neyanza nnyo okungumiikirizaako, naye kati simanyi nakumanya. Naye nze mbadde nkusaba ekintu eki, Genevieve mwewale. Mu byonna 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 by'ozzaamu okukola, mu kyonna ky'obala okukola, Genevieve mwewale. Nkwegayiridde. Oba oyagala okufuna emirembe mu nsi muno, weewale emikwano emibi. Kuba gye gikutuusizza olabyeyo ndowooza. Kaakati, Genevieve mwewale. Weewale buli mukwano omubi gw'olina Shube, bw'oba oyagala ensi eno ekole ki? Ekugondere, okitegeera. Kaakati, kubanga nzijukira bulungi nnyo nga buli kizibu ky'afuna ajja wuwo. Ggwe omuwola, yagala landiroodi angoba, yakola buli kimu kyokka ng'asula mu mabaala, n'obuuza ssente z'afuna mu mabaala aziteekamu. Okitegeera. Naye kati essaawa zino ensi ekkutteko, efunze eringa akatuli ka miso, si kyekyo? Tasobola wadde okukunoonya kukugamba. Olaba asobola olunaku lumu bwe tunaakulangira engoye z'oyambadde nti zize. Okitegeera mukwano? Kati kimanye nti oyo si mukwano gwo. Abadde nga akukabira buli kizibu, buli kizibu ng'okimuyamba. Nze nzireka bw'one gamba nti sirina ssente. Naye kye nali nkusabyeko ekikyo, kitegeeza ye abadde akwagala ng'oli wa Jemba ate ng'akwagalako bintu byo. Naye nga ne w'oli wamuluma. Okitegeera? Kati essaawa zino bakugobye. Anti abadde ng'akimanyi nti omwami wange ampa Alina ssente, akuwa ssente. Kitegeeza ky'abadde akwagala. Tabaddeko, tabangako mukwano gwo. Okitegedde mukwano? Taddanga ewuwo ne yeegonza mbu Shube kaakati ntegedde saba biki biki. W'omuzzanga nze toddamu okunsemberera. Kuba namumala nze. Kitegedde? So kati kye nkwagaza kiri ekintu ekiri kimu, otereere buli kimu okiveeko. Nateredde, nateredde era bwe nagenda. Nze bwe tusaba essaala nti maybe osobola okuddayo ewa Jemba. Maybe kyesuubira nti kyekyo, naye kati nange essaawa zino simanyi kikyozzaako. Kati gozzaako ki? Muzungu, nga toli mu mbeera, waliwo obuzibu? N'oleeta wano eno omukazi ng'okimanyi nti nno yali ayagala kuntuusaako obulabe, n'omuleeta wano mu maka gange. Nakwewuunyizza nnyo, nabadde sikikusuubiramu. Naye ensonga zino kimanyi tewazitegedde bulungi, tewazitegedde. Nze nyinza okukwata omuntu ayagala okutuusaako obulabe ate nemuleta mu nnyumba? Sikisobola kikola ekyo. Nange nabadde ndi awo nga Damali azze, nendowooza nti Damali azze tukyayirako ng'abantu, era nenewuunya lwaki yabadde azze. Okitegeera? Ngenda okuba oluvannyuma nga ngamba nti aze ne Shuba, Shuba ayagala kwogerako nange. Mba ndi awo nga Shuba ayingidde mu nnyumba, nandikoze ntya? Okitegeera? Naawe oyo omukazi wamugoba, wandimugobye n'agenda. Gwe naawe wakikkiriza kibeerewo, kutwala nga kwabadde kumpisaamu maaso. Ate nandimugobye nga mwana muto oba nga mbwa? Ky'ogamba oyo omukazi tomumanyi, tomumanyi obulabe bw'alina. Omukazi ng'ayomba, akuba n'okukuba. Oba ye ki ekibadde kimuleese Anti wano? wuliriza, yabadde n'ensonga ze zeyeetaaga okwogerako nange. Ne mbagamba, bannange, eno ensobi gye mukoze ennene. Toyinza kweta Shube mu nnyumba erimu mukazi, mugenda kunyiza mukazi wange. Nabagambye mugenda kunyiza mukazi wange, okitegeera? Ne bagamba mpaweyo eddakiika ntonotono, alina byagala okuŋŋamba. Naye nga okay, kati kampulirize. Awo wewajjidde. Kati bwe wazze tubategedde ensonga nga bwe zibadde zigenda mu maaso, n'onyiiga. Yes, obadde mutuufu okunyiiga, kubanga saggambye nti mu nnyumba mulimu Shube. Sikunenya ku ekyo, naye mu kaseera kano genda kunyonyole nga tuli mu kisenge, nabadde manyi wabitegedde. Nze tekyampisiza bulungi. Ekyo kiraga nti agenda kweyongeranga okujja wano. Nze nali manyi wamugoba, kyaggwa kyaggwa, yagenda. Naye ebyo byatandise okudda wano eno. Lydia, nesiga ndi muntu mukulu. Nze siri mwana muto nti ampa swiiti wengenda okugoberera. Oba okitegeera, ndi muntu mukulu ekimala, nsobola okwesalirawo ku kikyenjagala nekyesaagala. Shube bwe yaze wano yabadde alina byagala okumbuulira, ne muwa omukisa. Bwe namuwadde omukisa, ne ŋŋamba, kakati gwe Yesu oŋŋamba kati mu kiseera kino oli mukunnenya, naye watya nga obadde ggwe? Kyentegeeza, watya nga obadde gwe nga twali twagalanyeeko, ne twawukana, n'ojja nga olina byeyagala okuŋŋamba, nkugobese kati? Ffe tetugenda kwekyawa. Aŋŋamba bugambi kwamu akafaananyi. Sisobola nakakuba. Anti kyenkugamba nti naawe obuze nkesi nga kibaddewo, sigamba mbu kigenda kubeerawo, nga nina okuwuliriza omuntu kuwali obaddeko naye tafuka ate kizibu, tafuka kizibu. Nze oba olina okumpuliriza, naye oli oba tolina muwuliriza. Nze oyo omukazi mumanyi, kati ayagala kudda atandike okubeera naawe, akweyogerezaako, ate naawe ojja kukkiriza. Nze saagala kuddamu mulaba. Mukwano, mukwano, kyo tokyeraliikirira. Nze sisesema nenziramu nendya. Nze ako akawala nkamanyi, era kyekibala ekikaleese awo. Akweyogerezeyogerezeeko biki biki, nga yefuula yefuula omuntu omulungi, naye nga mubi. Wano baali baagala kunkuba ne mukwano gwe, kati yeekomeza wano, yeegonze naawe. Ate mu abasajja bannange. Naye tukola tutya? Mugonda mangu. Kati alabika yakugambye gambye dde obugambo gambo, naawe oyagala kukkiriza. Naye nno nze nga ndi musajja wanjawulo, wandimpaddeko n'obujulizi. Gwe mujulizi wange namba emu. Mirundi emeka gy'osembereza essigi ly'omuzigo nenkugamba enkya, nenkugamba wiiki ejja? Nze wandimpadde ne cepe, gwe wandimpadde ne cepe. Kati gwe muzungu wange, sisobola nakukyawa. Nga nkukyayira ki? Ani ayinza okukyawa omuzungu alinga ggwe? Ani? Ttaala lya kibuga Kampala. Ani ayinza okukyawa? Ani ayinza okukyawa omukazi amanyi okufumba, omukazi amanyi okweyonja n'okuyonja ennyumba? Kyokka oli yetamanyi nakufumba, era n'ogeza n'oddamu n'oyogera naye, toddamu nakwogera naye, totawaana. Omukazi eyayitako ewa ssengaawe. Ani ayinza okukyawa omukyala omukumuufu Lydia Muzungu? Ani ayinza okukyawa? Ate bannange nakola nanzo yojo, nali nasubwa dda bannaye, nali nasubwa masavu gookya. From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.